Nze sisobola kugula muguwa gugenda kuntuga. Kikafuuwe. Toyinza kunguzisa muguwa ate gw'ogenda okuntugisa. Kaba kamanyiiro nnyo, kaba kasinze n'ekikolwa ky'ogenda okukola eky'okunzita oba eky'okuntuga. Nga sinnabaako kye njogera, sooka oggyemu app eyo mu ssimu yo. App eyo bagiyita Munno Watch. Omaze okugiggyamu oba onoogiggyamu mmaliriza okukunnyonnyola lwaki olina okugiggyamu. Abantu abo buli lunaku batulangira obunaku, batulangira obwavu n'okuba mbu twerya nkuta, tetulina we tusula, tetulina kyakulya, n'erinnya baatupaatiikako nti bafuuti bigere banaku nnyo tebalina kye bazzaako. Naye mu bunaku bwaffe, mu bwavu bwaffe, tulina vijje waffe gwe tunyumirwa ennyo, tulina vijje waffe gwe twagala ennyo, ayogerera muvi ng'ennyonza era ng'atutwaliriza obuwaŋŋanguse n'abali ku kyeyo ng'abatwaliriza ku kyeyo, n'abali mu Uganda nga balina ekiwuubaalo abatwaliriza ku kiwuubaalo, n'okwata 30,000 mu bunaku bwo, mu bwavu bwo, nga n'okulangirwa olwangirwa nti tolina yadde ekyokulya, n'osubscribinga ku Munno Watch omwezi gwa 30,000. Oba wakasubscribinga olabe vijje asinga okukunyumira, asinga okukuwoomeseza firimu, firimu gy'otuukirako bukaceere bufuuti bigere, bukaceere bwa NUP, temulina kye muzzaako, mubambira buli omu, temulisobola, temugenda kusobola, eyo nnaku yeebatawaanya. Ekyo ku ssente zange nga kwolimu kunvumira nze asubscribinze mu mukwano omungi, nze azze okulaba vijje wange anyumisa firimu azoogereranga ennyonza, naye vijje wange yennyini nga yensonga lwaki nsubscribinze ku app ye, situnuulidde naba vijje balala, owange yennyini ate nga yenna nnyini app, mba naakatuuka ku app, ekigambo ekinnyaniriza bukaceere bufuuti bigere, banaku mmwe, temulina kye muzzaako, onguzisa omuguwa nze kennyini ogugenda okuntuga. Ako kaba kamanyiiro. Olaba ekikolwa ky'okutuga omuntu kibi, naye ate ekikolwa ky'okumuguzisa omuguwa ogugenda okumutuga kyekisinga okubeera ekibi. N'embwa emanya we bajagala. Vijje Junior, app yo ngitadde. Vijje Junior, app yo ngitadde si lwakuba nti tomanyi kwogerera firimu, ne tokyayogerera firimu, oyogerera Bannayuganda abanyigirizibwa, ate oddidde abantu abavuddeyo nga faces okwogera ku bibanyiga, ate oli mu kubakkakkanya. Vijje Junior, nze sigaana, by the way, kano mukakootinge mutera otugamba tubuukira, naye nze sigaana muntu yenna kuwagira Mwami Museveni, era sigaana muntu yenna kuggyayo ssente zo lya gwe bw'oba owulira nga gwe mugabo gwo ogw'ensi yo, oba bw'oba olaba nga bw'otunuulira ku baana b'ebbanga lye basigazzaayo, ezo ssente ziri bamala ne bazzukulu bo okutambuza obulamu, mu kifo ky'okutereeza sisitimu n'osalawo otereeza ensawo. Nze sigaana muntu yenna kulya ssente ze, sigaana muntu yenna kuwagira Mwami Museveni, ddembe lyo, kubanga ne mu kulonda kwa 2016 Vijje Junior yajjira ku kaadi ya NRM. Tetwamukyawa, wadde nga yo twali twagikyawa, twasigala tulaba firimu ze, kubanga bannange eddembe lya muntu okuwagira omuntu yenna gw'ayagala. Musi ewa 1995 yakuwa eddembe y'okuwagira ekibiina ky'ebyobufuzi oba munnabyabufuzi yenna gw'oyagala. Naye ate lwaki nze awagira Bobi Wine, lwaki nze ajja ayogera oluguudo olutannakolebwa, lwaki nze agamba nti bannange emulago teriiyo ddagala, ate nfuuka kaceere? Nfuukirawa kaceere olwokubanga gwe wagejja n'ogulumira ng'entaana ya Zimula mugwanya? Ee, fe abatono tuli bakaceere, tuli banaku. Oba onvumira ki? Mba nakkoze ki? Obeera onjagaza ki? Gwe gwani atalina customer care, nga ne Airtel evaluinga okuva ku kasitoma aguze airtime owanusu eki? Ojja kwebuuza lwaki Airtel yateekawo airtime owa nusu 50, ennusu aga 50, ne bw'oba oyagala wa nusu 10 esobola okumukuwa, era bw'omaliriza okugula nekwebaza nti kasitoma waffe omulungi, regardless otunula otya, ne bw'oba otunula nga nze yeekolera itongwa, ne bw'oba otunula nga enkima, ne bw'oba otunula nga muganda wange Kapere, ne bw'oba otunula nga ani babiiki b'omanyi, ne bw'oba otunula nga Kibijjigiri, oba ne bw'oba otunula nga mubi munnange Suuna Ben, n'okuba essimu ku Airtel, regardless enfaananayo. Oba ne bwogenda bugenzi ku customer service nga bakulaba oli sebbijjo, kasitoma waffe omulungi, tukuyambe tutya? Tewali muntu mulungi asinga kasitoma wo. Navio ne bw'alinyirira atya naye nga takuwagidde, taliba mulungi. Wabula sebbijjo ne bw'alibeera mubi atya, najja n'akatono okukuwagira buli mwezi, oyo aba kasitoma waffe omulungi. Lwaki temulabira ku makampuni ago agabasookawo mu bya online oba ku byokumpewo? Customer care ya Airtel, eya MTN, eya Utel, eyaki, zonna kampani eziri mu Uganda, bw'okuba essimu, "Kasitoma affe omulungi, tukusaba okwatiryeko." Nze olumu bakiŋŋamba n'enseka n'engwa n'eyibwe nti neŋŋamba ye Airtel emanyi gweyita kasitoma waayo omulungi nti yenze yeekolera itongwa. Naye gwe bakasitoma abo mu kifo ky'okubakwata ng'eggiraasi, wasalawo kubakwatira ddala ng'ekitaatika. Omwana n'ayigga kaseeti, oluusi kadaama ali ku kyeyo, oluusi ali Bulaaya, ali mu kiyumba kya muntu, oluusi ffe abali mu buwaŋŋanguse. Wallaayi obadde otutambuliza embeera. Bw'omala okubitazaama byonna, n'omala okubitazaama era n'obyogerako, onyiiga, kubanga nze neesiimisa omuntu atalina magezi. Oluusi nga mmwe mwesiimisa, kwate ki ekikutawaanya omwoyo? The more you dig deep, the more gy'otandika okunyiigira ddala, n'onyiiga ne bikutabukira omutwe. The more you dig deep. Nze era neesiimisa omuntu atalina kyamanyi ku nsi. Gwe ki ekikutawaanya omwoyo, Waliwo akaseera nga omugumba, I mean omuzadde nga yeesiimisa omugumba. Ekyo obadde okimanyi? Waliwo akaseera, tolaba nti tukolerera kubeera n'abaana, naye waliwo akaseera ng'omuzadde ate yeesiimisa omugumba. Kakati waliwo akaseera ng'omutegeevu yeesiimisa omuntu omusiru, kubanga omuntu omusiru ali safe nnyo mu Uganda. Kakati amagezi gange gamaze okunvuga, galina bye gantuusizzaako, mbisimye, nnyiize, mbyogeddeko, naye nga kasita nasasula esatu gyange ku munno wooki, kaŋŋende ndabe nsobole okukkakkanira okugenda otutuuka nga bakuvuma, nga nnyini gundi ali mu kukuvuma. Omuwadde ssente, osasulidde kukuvuma, ng'osasulidde ebivumo. Tosasulidde kulaba, wabula osasulidde kuvumibwa. Ekyo tekijja kusoboka, ekyo tekijja kusoboka. Era nga mbasaba, nga nange bwe nkoze, Munno Watch gijje mu ssimu yo. Munno Watch evuma enkyukakyuka, nannyiniyo yeesanguliza ku nkyukakyuka n'obukulembeze bwayo. Ebitoomi akkakkanya enkyukakyuka. Waliwo bizinensi z'abanna NRM zetumanyi, amata ga Jesa gaabwe, gaabwe. Golowooza tetuganywa? Olowooza amata ga Jesa abantu tebaganywa? As not aga Jesa, aga Fresh Dairy abantu tebaganywa? Munsonyiweko aba Jesa kampany, Jesa kampany eyo si yabali, njogera ku Fresh Dairy. Olowooza abantu tebaganywa? Nti waliwo ekintu nga kiri basic, nga kiri amongst your basic needs, ng'omuntu newoba omuwala n'otya ogenda kukikozesa, naye bali be bannannyini zi kampane abali mu gavumenti, be bannannyini Fresh Dairy. Baagala nnyo okubeera ne gavumenti, kubanga gavumenti eyo gye bakuumye mwe muvudde Fresh Dairy. Nabo tebavuma bakasitoma. Gwe kyenjeeje, gwe kyenjeeje alipiridde NRM ku State Square, walaga nti teweetaaga bantu, nga ne Kataaha nennyini Fresh Dairy tavumanga ku bantu. Golowooza oyagala nnyo gavumenti okusinga Kataaha, oba olowooza watukyawa nnyo okusinga Janati Kataaha bwe yatukyawa? Ne Janati Kataaha tavumanga ku bakasitoma be, kyokka nga te gavumenti yasinga okugifunamu gye tunyeenya. Gwe kiyenje afunyemu obunusu, gwe kiyenje olw'okuba wagejjanga entamu y'okulumbe, gwe kiyenje afuluutanga edduba obudde bw'ekiro, gwajja ku bantu olw'okuba bakuwale bukaceere obusirusiru. Temuyina magezi, temuyisobola era temulisobola. Gwe walisose ne weebuza lwaki nannyini kampani ya Fresh Dairy nga ye mukyala Museveni tabikozesa ebigambo ebyo, oba tatuma babikozesa. Buli lunaku abagagga oba olaba kampani zaabwe zikola bisika bantu, si bigoba bantu, naye nga baakola dda. Bakuwa batya obuswazzi? Ate gwe n'olowooza nti, "Ah, kati wano ntuuse, tekikyetaagisa, tekiteetaagisa." Muli basiru. Maria Smart VJ Junior. Maria Smart VJ Junior, muli basiru, muli kondomu. Galimpita wa bakozesa nkozese ne bamala ne basawuka eri. Gwe kankubuuze, tosobola bawagira mu ngeri yo? Tosobola kubawagira mu ngeri yo? Olowooza gwe asinga Lagadi okubawagira oba gwe asinze Jjajja Lagadi okubafunamu? Ee, bukakyere bukakyere, temulina kyemuzzako, temulina kifa. Abasiru ffe bakasitoma abo ne tubeera abasiru. Mulungi kyasinga kasitoma awo nenkuleetera 30,000 dola, almost 8, nompita kakyere nga buli mwezi nsubscribinga ku gunio ne $8, nga waliwo ne app kwosubscribinga ne $3 zino zetukoleramu emirimu gyaffe, naye nga bakuvaluinga kasitoma waffe omulungi. Gwe kiyenje, gwe mulekwa kiyenje, gwali ku bantu gwavuma, gwali ku bakasitoma abo gwakkakkanya. Waliwo enjawulo wakati w'abasudiya n'abawagizi. Mujja kufuna abantu abatukyawa edda bagambe wamma oyabo si bawagizi bo, bakyawaffe. Ng'oli ne bwalijja ng'atunda kazambi, bajjaga tugenda mumugula kasita ovuma Bobi Wine, tugenda mumugula kasita ovuma Lumbuye Kisekka yeekolera oba Uptop Boss oba Smallville oba ani, tugenda mumugula kasita ovuma Nsiimwe, tugenda mumugula kasita ovuma PTA, kasita ovuma Katongole, tugenda mumugula. Naye abo tebabeera bawagizi bo, abo babeera mu mpalaniraako, baba bakutadde mu mpalaniraako. Omutunzi omutuufu oba kitunzi omutuufu ntabaamu na bakasitoma na bikasitoma. Kyokka ate kyannaku b'oyita kasitoma, ffe n'otuyita bikasitoma nga weenyulidde. Bo balina obusungu ku ffe, bali mu kulwanagana naffe, tebatwagalangako, era ne bwe kiri bakidomolera nga kizza okulaga interest wakati mu kulwana naffe. Wallahi bagenda kidda emabega bakigambe nti wuttula eyimbwa. Tulowooze waliwo omusajja bamuyita Simakula, Kapiteeni Semakula ono wa Hill Water. Semakula, tukimanyi oli mu gavumenti, era tukimanyi mwe mutujonyesa, naye gwe wali owuliddeko kampani ya Semakula ng'evuma bakasitoma ya Hill Water? Wali ogiwuliddeko? Golowooza oli mugagga okusinga Semakula? Olowooza olina ssente okusinga Semakula? Ezo tayiro zimujja mu Uganda mbu Uganda made, bazikoledde mu Uganda, za Sale. Olowooza osinga Sale ssente okubanga bw'aba atunda tiles ze buli omu ayagala heba abakasitoma? Era ne bamugamba nti kitunziwo avumye abanupu obutategeera, ayinza omumukuba amasasi. Ah. Sale mu kampani ze ennyingi zaalina nga mwe muli neza tiles, lwe balimugamba nti kitunzi wa kampani yo avumye abanupu obutategeera, ayinza okukubwa amasasi. Bwe kiba nga bannannyini gavumenti bw'ovuma abanupu obutategeera mu bizinensi zaabwe baswana n'okutta, kuba bakimanyi abaavu ffe tuweza sales ennyingi. Gwe ki ekikuleetera ekibuli ekyo ekikuvumisa bannanuupu olw'okuba ng'owagira NRM ate ng'obavumira wakati mu bizinensi yo? Lwaki oba ovuma bannanuupu wakati mu bizinensi yo? Kankubuulire, abagagga tebalaba firimu. Bw'obanga gwe otarget audience yo y'abantu bagagga, tebalina budde, tebalina budde. Kirumira nga anoonya firimu zakulaba, kale ne waba gaye njagala kulaba ku firimu, ng'alabira ku munno wooki akayiringu maama nyabo kano kasajja kano ne bajja bakagamba nti tereza ekigambo kano tuba tusimbudde wawawa alina omwana mugjewo kubanga kano kabakulu n'okudda abasajja abakulu bakirumira bahamu nga balaba ebyo ne balema okulaba oba Netflix. Ffe bakyenjeegi, ffe bakaceere, tetwasoma, otuvuunulira tuyina ku budde bwo ne tujja ne tulaba. Ffe booliko bookala katoyagala tumanyiira. Bwe walwala amambuluggo giyita mirembe mbwa ngezza omubiri ago mambuluggo, ebyo birwadde bya sukaali. Yegwe okyalina n'emyaka mingi ku nsi nga tonnafa, ago galwadde bebo bowulira abafiiridde mu kinaabiro. Abadde agenze kunaaba n'afiira, si kinaabiro kyekiba kimusse, galwadde galina munda ge gamussa. Ate wuuyo kakati ali mu gatankula, golowooza wagejja mirembe. Abantu abaavu be balimu sales ennyingi. Ekyo njagala nkikubuli okuva n'olwaleero. Kyova olaba buno obuzzi bw'ebitaano bwadominatinga emikolo gy'abaavu, kubanga gye mingi. Ewammwe ku kyalo mulinayo abagagga ameka? Wabayo emikolo mu maka ago mirundi emeka? Era mu gy'abaavu mwe mubeera emikolo ne banywa amazzi g'ebitaano, sales ne zirinnya era ne zeeyongera. B'oliko ffe abanaku b'ovuma. Bwe nzija ne ŋŋamba nti enguudo tezikoleddwa, gwe obeera otya much concerned? Era mbeera nti omukyamu, mbeera nkuoffendinze ntya? Bwe njogera ku mikebe gy'eddagala egitali mu malwaliro, mbeera nkunyiizizza mu ngeri ki? Bwe njogera ku nguzi, mbeera nkunyiizizza mu ngeri ki? Era kasengejja ki ke wakozesezza okuŋŋunta nti mu butuufu ndi kakyeri? Bigambo byange, tuwalana nguzi, tuwalana nguudo mbi, twagala gavumenti mpya. Ebyo ebigambo binfuula kakyere olw'okuba nga wagejjukana ng'ogummonde gwa ddimbuka, alinga ng'entamu y'obuugi bw'okulumba essebo ali kuli naye kwamanyirira abantu. Mulekere awo bannaye, naffe tuli bantu, tunyiga. Kiryokka okutulumba ng'oba tukulumbye, naye tetunnakwogerako, tetulina kye twali tukoze, tetukukkakkanyangako. Tuli bakwano bo, kubanga teri mukwano gwasinga kasitoma wo, naye ate n'otukkakkanangako n'otuvuma. Olulala wakola firimu, sigijjukira linnya, nagira myezi ng'ebiri emabega, nga ndabira ddala nga gavumenti yegifundinze. Omukulu mbu ng'ali mu kulaga obukodyo bwa bannabyabufuzi abali mu gavumenti n'aba opposition, nga era wakkatiriza wano olabawo nnyo. Wali ogamba ani okulabawo ennyo? Tubeegayiridde, temukkiriza basanyira ku bwongo. Wano olabawo nnyo. Pulezidenti eyali mu firimu eyo, abatuuze be beekalakaasa mbu yayitawo opposition abakkakkanye. Wano mulabeewo nnyo, bano abasajja be bamu. Yasamaki, oyasamaki, gwe bw'oba olaba byolaba mu firimu, byolaba mu nsi yo kyali baddoke, kubanga firimu zizanyibwa nga zibeesinze ku true story. Naye bw'oba olaba firimu ezo zoyogera, yendabirwamu y'ensi yo. Bw'oba oyogerereza ensi ezaakulaakulana nti aye China enguudo, bannaye balaba abasajja wawo nga totugamba mulabeewo nnyo. Bannange, twasigalira dde emabega. Wano mulabeewo nnyo bannange. Laba sisitimu y'enguudo, laba sisitimu y'emmotoka, laba sisitimu y'amalwaliro. Bwe batwala Kibanda bamuddusiza mu ddwaliro okumujjanjaba naawona, awo totugamba mulabeewo nnyo. Mulabe bannange amalwaliro g'abasajja wano, mulabeewo nnyo. Ebyo byo nga tobitugamba mulabeewo nnyo. Lwaki firimu ejja eba emu ng'eraga negativity mu politics, eyo mulabeewo nnyo? Bannange, wano mulabeewo nnyo. Poliisi yeri etalya nguzi nga togitulengeza nnyo. Amalwaliro agalimu eddagala, agalimu n'ebyuma ebikola, nga togatulengeza nnyo. Enguudo nga tozitulengeza nnyo. Azze ne ka firimu kali funded by Museveni, mbu opposition be bamu ne gavumenti. Wano mulabeewo nnyo. Nagiraba ne saayina nsonga lwaki nkulumba, kubanga bwe baba bakuwaddeyo akasente, bali baba bakuwadde oba promoting. Naye ate bw'otulumba n'okwata emmundu yo n'ogitutunuzaamu, nkulayirira tuba tugenda kuzuuzumba, kabeera kagenda kujjuutuka, kubanga otubanja by'otaatuwola, ate nga ffe twalibadde tukubanja. Naye nze bwe nkusasula nzije nkubanja emuvi, ate n'otandikira mu kunvuma, mbeera sikutegeera. Kati tukizudde ate munnange, naffe tufundinga okubaawo kwa Museveni. Nabagamba, osobola okubeezawo Museveni with or without your knowledge. Oba osanga ate naffe tusasulira okubaawo kwa Museveni. Ate bw'osubscribinga ogenda olaba emuvi, oba bw'osubscribinga ku platform okuli movie ezikukkakkanya ggwe munnankyukakyuka, ezikumalamu amaanyi gwe munnankyukakyuka, oba toyambyeko Museveni, oba toyambyeko Museveni. Kakati ensonga lwaki nkugambye mulekere awo okutuguza, okugula emiguwa egigenda okubatuga, mugjeemu app eyo mu ssimu yammwe. Manyi abalala bajooga, abantu bali eyo bakola mirimu gya, naye neeno online gye tuyinako obwannannyini, naye omutujogereko si mu bubi. Oli waddembe okusigala ggwe ng'otuvuma bw'oba wasasuddwa kutuvuma. Era bwe kiba nga ddala kituufu Maria, Maria Smart VJ Junior nga kikwongerako, naye tetugenda kusasulira ffe kutuvuma, tetugenda kusasulira kutukkakkanya. Maria Smart Junior, bw'obeera Junior mu linnya, manya okula. Kyokulaba sikuva buto nagaana okumpita yanga, nyinza okukula ate nga bakyampita yanga. Maria Smart Junior, Maria Smart Junior, wadde oli Junior mu linnya, naye beera musajja mukulu mu ntegeera. Weebuuze lwaki bba abalina companies nga bakola mu gavumenti tebakkiriza vuma bantu, kubanga tebalina kasitoma wa NUP na wa NRM. Naye mmwe bakyenjeeje, olw'okuba ozze n'amayuga go n'ogiyita emirembe, mbw'ogezza amatama, olubuto lukujjudde enfaana, n'ojja eh, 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 bukaceere bukaceere, temusobola, temulisobola ererere. Tetwajja kuvuganya naawe, ogira omutwe gukulinga ng'akayinja k'oku ttooyi. Tetwajja kuvuganya naawe, tulina ekigendererwa kyaffe, naye ate bw'otwekiika tukwambala. Kati waliwo abajega abatalina kye bamanyi ku byabufuzi abazze nga bo smartphone yebawadde omukisa nabo okwogera ku byobufuzi. Mukwano, ebyobufuzi byewaffe tuzaalibwa bajjaasi, byaliyo, tubimanyi, bituli mu musaayi. Oli najja kati Museveni bamuvaako, remove VJ Junior, tetukyajjawo dictator. Do you know how dictatorship operate? Gwe katugambe nze ndi mu kugenda Masaka, nensanga wakati mu mpanga, mu kibira kyempanga, omuti gugudde gwekise mu kkubo, nzigale nga nvuga ŋŋenda, ŋŋenda gibuusa nti sigale nga nvuga ŋŋenda. Dictator omumanyi? Golowooza singa ye yali yeemalirira, bano aba atuma baaki? Singa ye yali yeemalirira, bano ba atuma baaki? Kati yenna gwatumye nanneekiika nkaba kagumba, nze nina kuleeterawo eddagala ly'empagama nkaggirewo ddala nene mutuvuma. Kati ye Junior bw'aba nnyonnyola atugamba ki? Twamukola ki? Abaana bazze ne bagamba lekerawo tuteeka ku minzaani ez'ekisiru, fe amannya gaffe tegazitowera mu abo. Yes, nze n'okunjogerako obwogezi olina kusooka kukkirizibwa. Singa onjogerako ne nkugaa nti aa, kano tekanyumira, nzija mu content wo, nzikirizibwa okujja nange nenkuga, aa, musajja nakugamba ondeke, wagaana. Ekyo tekinfuula kaceere, muganda wange. Erinnya lyange tekwaliko ssente za kitaawo oba za nnyoko nga tannafa okujja nze okulikola. Gwe kitaawo bwe yali tannafa yakugambako nti yampako ku ssente za data eyatandika, oba yawako ku kiseka ssente za data ezatandika, oba yawako kwani ku ssente za data ezatandika? Bw'aba kitaawo yatuuka kufa nga tagambye nti nze naleeta omwana oyo, omwana oyo bwagamba tonteeka mu content wo mu ngeri bweti, bw'osigala ng'omuteekamu najja ne yeekubira enduulu, tekimufuula kaceere. Eryo erinnya lirye, si kitaawe ye yali muzimbira nga tannafa, si nnyoko ye yali muzimbira nga tannafa. Eryo erinnya lirye, tolirinaako bwannannyini. Naye ngaebyo byonna nandazze nnyo n'okwererejja, neererejjeza nnyo. Jjamu app eyo mu ssimu yo, tebagenda tuguzisa miguwa gigenda kututuga. Nze yeekolera itongo, musiibe bulungi.